Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku lwaleero njagala tulabe eddagala eryo. Eddagala eryo lyeteddemu abakyala, abaana abawala, beera ng'otunuulira eddagala eryo naddala ng'oli mufumbo. Eddagala eryo kikulu nnyo okubeera nga olitegeera ng'omukyala. Eddagala eryo ligenda kuyamba ku nsonga y'okuwoomesa wamu n'okwongera ebbugumo mu bukyala bwo. Ddagala lyakutawaaza tubeere nga tuliraba. Kusookera ddala nkusaba ofune bwanda y'oyo gw'olaba. Bw'ofuna bwanda funa kanyeebwa y'oyo ali mu makkati. Ofune ne kafumitabagenda y'oyo naye beera ng'omufuna. Eddagala eryo beera ng'olifunira wamu. Bw'omala okulifuna sooka ofumbe amazzi, kwata eddagala eryo lisuuleko mu mazzi ago agabuguma agookya, n'oluvannyuma liggyeemu. Teeka otuzzi mu kantu ebbali, funa akabakuli teekamu amazzi, teekamu eddagala eryo beera liyengere wamu. Bw'omala oddiyenga beera ng'osengejja otuzzi otwo bulungi. Bw'omala otusengejja beera nga weeteekateeka, beera ng'otawaaza amazzi ago g'oggye mu ddagala eryo. Gatawaaze olunaku, tawaaza emirundi ng'esatu, beera ng'otawaaza ku ddagala eryo, lijja kuba likuyamba. Ogenda kubeera ng'owoomesa ate n'ekirala ogenda kwongera ebbugumu wansi mu bukyala bwo. Ky'oba olaba nti kikulu nnyo litawaaze olunaku emirundi esatu. Nnyo beera mukyala wanjawulo mu bakyala banno, beera nga weekolako saaviisi ku nsonga eyo ey'okuwoomesa ate oyongere n'ebbugumu wansi mu bukyala bwo. Bwanda mulungi nnyo mu kwongera ebbugumu wansi mu bukyala wamu ne kafumitabagenda naye mulungi nnyo okwongera ebbugumu mu bukyala bwo. Ate kanyeebwa ye mulungi nnyo mu kuwoomesa. Bw'otawaaza kanyeebwa oyo akuyamba bulungi nnyo ku nsonga eyo ey'okuwoomesa. Kati bigatte wamu obeere ng'okola saaviisi wa mirundi ebiri ng'okozesa eddagala eryo omulundi gumu. Kyekyo kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku viidiyo eyo. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.